ensonga tuzitutte mu ggwanga erya Nigeria anti gavumenti ya Tinubu musajja mukulu namukadde akunukkiriza mu myaka 8 yalafubanye okulaba nga waakiri ku baana abaawambibwa gye buvuddeko wiiki singa 2 kakana eziise abaana baali bakunukkiriza kyenkana mu 4 naye njagala kukubuulira nti waakiri abasooka baatoloka kakali bwe baatoloka abasajja bali ne babaleka ne bagenda nga beegiriisa naye ebisatu mu abaasigalayo baga nti nedda ssebo bano muyina kusooka basasulira mudidi muyina kubasasulira nsimbi bulindo era kyategeerekesa amawulire genkuleetedde olwaleero mu Nigeria abamu ku bazadde bali mu kusagambiza nga kimezezza okwenjala nti kubanga waakiri bwe siikoze naawuuta obwana bwabwe obumu ku 100 gavumenti yabununudde ng'esasudde obulindo bw'ensimbi bungi nnyo nnyini kitalo kakati guno gufuukidde ddala muzze mu ggwanga lino erya Nigeria eri abo abatamanya ŋŋamba abagufudde omugano okutuuzanga gavumenti ne bagiyisa kulitalaba ne bawamba abaana ab'amasomero n'okusingira ddala abawala ne balyoka babatwala gye babatutte olwo ne bajja ne baliika gavumenti ebawa ensimbi bagende bagaggawale. Njagala kukubuulira nti gufuukidde ddala muze ekyeraliikiriza bannansi eno mu ggwanga erya Nigeria n'abalala bonna nti abasajja bano okuleka nga waliwo ekikoleddwa ekinene bagenda kutambulira awo kubanga bifuna. Leka tubirabe mu bujjuvu. Munnange omwezi gwali gwa 11 awo ennaku z'omwezi nga 18 twasooka ne tuwulirwa nti abaana okuva mu ssomero erimu mu ggwanga erya Nigeria nga lino lyali ssomero ly'Abakatoliki Kaswa eyo abasajja bano abatamanya ŋŋamba gye baagenda ne bamala bayoola obwana obuwerera ddala 38 n'abasomesa kyokka kwayita ebbanga ttono era ne tutegeezebwa ng'ennaku z'omwezi nga 28 obwana oba abaana bali wakati w'emyaka 16 n'okutuuka ku 18 era baali bayooleddwa mu ssomero erimanyiddwa nga St. Mary's mu ggwanga erya Nigeria eno kati ng'era nalyo essomero ly'Abakatoliki Kaswa. Olwo nno ebigambo ne biyitiŋŋana nti abasajja bano abatamanya ŋŋamba baali beesomye buli bbanga lyonna okubanga bajja kujjanga batwale obwana buno babukozese mu mbeera ey'okufuna ensimbi okuva ku gavumenti. Era amazima ebigambo bino birese emitima gy'abazadde nga gyewanise nnyo ebbanga eryo lyonna bwe batwalidde abayizi bano saako n'abasomesa. Gavumenti n'enenyezebwa bya kitalo era ne wateekebwawo ekiyinja kinene nnyo nnyini kitalo okuba nti baagala gavumenti ekolenga bw'esobola okusobola okuzza abaana bano mu maka gaabwe. Ye ate nno kaakati olw'okuba nti abaana bano baali baawambibwa mu ssomero oba mu masomero g'ekereziya ebigambo ne biyitiŋŋana nti abatamanya ŋŋamba bano abatujju abakwata mmundu abayoola abaana bagenderedde nnyo okuteekawo embiibi saako n'oluwongo wakati w'abantu mu ggwanga erya Nigeria n'Abakatoliki. Ebigambo ne biyitiŋŋana nnyo so nno nga era byatuuka n'okwogeza Paapa Leo omukulembeze w'eggwanga omukulembeze wa Kereziya Katolika mu nsi yonna n'avaayo wakati mu ssaala gye yasaba ng'ayagala gavumenti ekole kyonna ekisoboka amazima esobole okutaasa abaana bano ababadde ku musingi ogwa Kereziya. Weewaawo nga gavumenti ya Tinubu yavaayo ebigambo bino n'ebisambajja nega nti abange abawambibwa si Bakatoliki be bokka wabula abaana bonna mu masomero bawambibwa kubanga ne mu baawambibwa omwo newankubadde nga bangi baali mu masomero g'ekereziya naye bangi mwalimu abasiraamu. Kakati ebigambo ne bibeera awo so nga ate ne omukulembeze w'eggwanga erya America Donald Trump yali era ayitidde mu buufu obwo n'agamba nti agenda kusindika amagye g'eggwanga erya America lyakulembera gajje gasobole okuyambako munda mu ggwanga erya Nigeria okudduka oba okuddusa okugobaganya abasajja bano abeefuddemmo mu kulaba nga beenyigira mu bikolwa bino eby'okuwamba n'okutwala abaana bano ne bamala babeekoleramu ensimbi. Kakati byo byonna gavumenti yabiwakanya wakati mu kugaa nti yes tebagaana gavumenti ya musajja mukulu Donald Trump kusindika magye naye ekyokugamba nti nno bajja kutaasa Bakatoliki oba bagoberezi ba Kristo ekyo Tinubu gavumenti ye yakyewakana ega nti bonna abawambibwa basajja n'abakazi oba baana ab'obuwala n'ab'obulenzi ku njuyi zonna ez'amadiini munda mu ggwanga erya Nigeria. Kyokka era kino kyayongera okulaga
nti amagye ga Nigeria oba ebyokwerinda munda mu ggwanga erya Nigeria byali bifuuse byakagumba weegoge olw'ensonga nti baali balemereddwa okuvaayo bakuume abantu n'ebyabwe nga kyova olaba nti kyayanguyira nnyo abakwata mmundu bano okugenda mu masomero ne bakwata abaana ne babatwala nga tewali abakubye ku mukono bambi obwana bwo bwennyini ne bulafubana bwokka okulaba ng'obumu ku bo buddukayo. Kati olw'okuba nti bino bizze byogeza ku gavumenti ya Tinubu ebigambo ebikikirike yatuuse n'akoowa oluvannyuma lw'abawi b'amagezi ku luuyi lw'ebyokwerinda ne mu nsonga ez'enjawulo munda mu ggwanga lino abaavudde ne bamubuulira nti tuswala buli ensi eno lwewulira nti waliwo ebitagenda mu maaso bulungi newankubadde nga ddala weebiri tetuyinza kubimalawo naye waakiri tukoleko ekitonde ekisoboka tulabe nga tununula. Kakati amawulire agatategeerekese wadde nga bino byonna bizze okusinziira ku bagoogedde nti tekinnategeerekeka ddala oba tekinnayatulwa kubanga gavumenti ya Nigeria tennaba kuvaayo ku kyatula oba yeeyambisizza ssente okununula abaana bano obanga yeeyambisizza maanyi bino byonna bikyasirikiddwa nti era ne bwe zinaaba ssente tebannaba kumanya muwendo ki ogukozeseddwa okusobola okununula abaana bano abakomezeddwawo wadde nga tebannaba kuweebwa bazadde baabwe. Naye waakiri gavumenti eyogedde nti babayina mu zaabwe 5 bakyagezaako kulaba buli omu bw'asobola okutuuka ewaabwe naye ng'ekikulu baabanunudde ate era n'abakyasigadde mu nsiko era nabo okusinziira we bali olwaleero bajja kubanunula kabasooke bagendeko n'ekikumi kino banaatandikira awo era si wabi nnyo bw'ogeraageranya n'ebibaddewo nga byeraliikiriza abazadde. Omulungi ampuliriza bino byonna birimu engeri y'amakwekansamu okusinziira ku batunuulizi nti kubanga n'abamu ku bannamagye munda mu ggwanga lino erya Nigeria kisinga okweraliikiriza abantu balamu mu ggwanga lino erya Nigeria nti n'abamu ku bannamagye beenyigira mu nsonga zino engeri gye kiri nti zirimu omudidi oguweebwa bano buli gavumenti lwevaayo batuuze beegayirire limuleete abaana b'abantu bavaawo bagaggawadde. Kakati abalowooza bagamba nti bino byonna bisobolera ddala obutaggwa akageri gye kiri nti ababirwana oba ababitambuza bali munda mu magye ga gavumenti ya musajja mukulu ono Tinubu munnange ngaawo we basinziira ne bazigirira bali ebibinja eby'enjawulo. Ekituufu amakanisa n'amasomero gongedde nnyo okutya ensangi zino kubanga ab'ebyokwerinda balagayizza nnyo ate nga bano abawambi b'abaana mu muwendo ogwenkanidde awo obunene bagenda mu makanisa ne mu kereziya n'amasomero ago gye basinziira ne bajja abaana. Kakati amasomero agamu gatuuse n'okuggalawo nga gaga nti tegayinza kweteekera kino ekibba baana ekiriwo ng'ate kyabuwaze era kyabukake nti katugira tulindako. Naye gavumenti ebagumizza nti ensonga bazikutte kannabwala era bajja kuzimaliriza balabe ng'abaana baddizibwa okwaboobwe olw'ekyo nakyo kiggwe. Naye nga kaakano we twogerera bino kitegeerekese nti abamu ku bayizi bano bakyakuumiddwa mu kibuga Abuja nga bagezaako okwetegerezebwa n'okulondoolebwa n'okumanya ebibafaako nga tebannaba kuddizibwa bazadde baabwe. Olunaku olwaleero lwe lwokubiri naye olwajjo kyategeerekese nti lwe baavudde ku ttale era gavumenti ekyabayina wadde nga n'abazadde we bukeeredde bangi babadde tebannamanya kiki ddala ekikwatira ddala ku baana baabwe ne kye balina okukola ne we balina okubajja wabula amawulire ge bawulidde nti geego abaana gavumenti gye balina. Ampuliriza osaanye ne kino okijjukire nti gye buvudde emabega ekimu ku bibinja ebitonotono ebibadde bimanyiddwa nga byefuddemu mu nsonga eno ey'okuwamba abaana n'abantu abalinga nga bwe batyo kyekya Boko Haram. Kino onajjukira gye buvuddeko emabega emyaka gitambulidde ddala kyayoolako abaana abali mu 300 naye ekyo gavumenti kye yeeraliikiriranga wabula okunoonyereza kulaze nti ebibondo biyita ebibinja by'abampembe bano byeyongedde nnyo munda mu ggwanga lino erya Nigeria ekyeraliikiriza abantu Ssekinnoomu ne gavumenti okutwaliza awamu aga nti bano abeeyongedde ensimbi ze baagalira ddala newankubadde nga tekinnamanyika
muwendo ki ogw'ensimbi oguweereddwayo ate era nga gavumenti sineteefuteefu kugwatula kubanga kyongera okusikiriza ebibondo ebirala nabyo okwenyigira mu mbeera ezifaanana bwe ziti wabula nkunoonyereza kulaze nti wakati w'omwaka ogwa 2023 n'omwaka ogwaddira ogwa 2024 mu baana abangi abaawambibwa mu states ez'enjawulo mu mabendobendo ag'enjawulo munda mu ggwanga erya Nigeria naddala ag'ewatali nnyo bukuumi gavumenti kyagitwalira biliyoni dollars biliyoni emu ne miliyoni nga 5 eza dola ze yateekayo ng'okuliwa waakiri abaana b'abandi abawambiddwa bamale baddizibwe ensimbi zino nnyingi bwe ziba nga ziri mu dola ekyamazima toyinza kubeera ng'obadde omu ku abo abakola omulimu ogwo n'oguvaamu wano nno bwe wali okweraliikirira nti gavumenti gyekoma okubawa ensimbi ate gye bakoma okudda ne bagufuulira ddala mulimo ogw'okuwambanga n'okutwala abaana gavumenti ebabaweemu ensimbi. Sikubuulidde nti gavumenti enunudde 10 ate nga 5 gaasobola okuddukayo gokka naye njagala kutegeeza nti mu wiikisi 2 oba mu bbanga ttono nnyo okuva mu mwezi ogw'e11 awo 21, 18 na 21 mwanatta obwana oba abaana abayizi abasukka mu 400 be baawambiddwa wabo kakati teebereza kwakazuukako 10 singa 10 kino ddala nga kituufu gavumenti enaaba ekinunudde n'50 gali agadduka ne gadduka ku basajja bano abaali babakutte babeeyambise mu nsonga ze zimu nga bano abali mu kununula olwaleero bino nno byonna bireetedde gavumenti ya Tinubu musajja mukulu ono Bola Tinubu omukulembeze w'eggwanga lino erya Nigeria bitunula ebiriroliro ate nno gwajabagidde olunaku olwajjo nakubuuliddeko nti eggwanga emuliraano erya Benin bwe lyaguddemu kazigizigi w'abasajja abeesomye mu magye g'eggwanga lino erya Benin okubanga baagala okuwamba gavumenti n'okugikunkumula omukono mu kibya Nigeria kasita yasitudde ennyonyi ennwanyi n'eziwanika mu bbanga awo ku nsalo yaayo n'eggwanga lino erya Benin aboogezi n'abasekeeterezi ne boogera ebigambo ebyakasalu ebiva kuno ne gye nnava e Busubi nga baga nti gavumenti eya Nigeria eya musajja mukulu ono Bola Tinubu eremereddwa nnyo kyokka olaba ate kakati eremereddwa ewaayo ate kakati esitudde magye agandikuumye gavumenti agandikuumye eggwanga lino erya Nigeria laba ate bwegatudde ku ggwanga ery'omuliraano anti olwo yabatutteyo ng'ayagala bayambeko okuzza mu nteeko ensonga ezabadde zoonoonese munda mu ggwanga lino erya Benin naye njagala kukutegeeza gavumenti yeewolereza n'egamba nti era gwabadde semusota guli mu ntamu kubanga ne bwe batandikukubye era tebandiridde ate ne bwe bandigufumbye empozi gwe bandiridde kubanga ekigwa mu ggwanga erya Benin kyenkanira ddala n'ekyo ekinaagwa munda mu ggwanga erya Nigeria kubanga bano muliraano gwokya bbiri nga mwagalana kale nno babadde balina okukola buli kimu okulaba nga bawaayo ebiyambako okukakkanya embeera eyo newankubadde nga nabeeka babadde wabi ng'ebizibu bibagwiridde musajja mukulu ono namukadde pressure yeeyongedde era amawulire gategeerekese nti yasabye pulezidenti w'eggwanga erya Bufalansa musajja mukulu tumuyite musaayi muto tannakaddiwa nnyo Emmanuel Macron ono yamusabye ng'akole kyonna ky'asobola okusobola okuyambako eggwanga lino erya Nigeria okwetakkuluza ku bano abeeyongedde oba abafuusemo mu kukola ebyambyone kakati amawulire gavudde mu ggwanga erya Bufalansa awo musajja mukulu Emmanuel Macron yeyavuddeyo n'ayogera nti ekyamazima bakizudde nga kituufu era bagenda kikola kubanga n'okuteeka kiteekwa eggwanga lino erya Bufalansa ligenda kuyimirira wamu eggwanga erya Nigeria era olw'okuba nti Tinubu Bola namukadde ono yamusabye yagaye tayinza kugaana n'akamu n'akatono bagenda kuyambagana mu by'ebyokwerinda era we twogerera njagala okutegeeza nti obuyambi buteekebwateekebwa okuva mu ggwanga erya Bufalansa okusinziira ku Emmanuel Macron ono omukulembeze waayo agenda bagenda bubaweereza balabe nga beetakkuluza mu mbeera eno embi olwo nno balyoke bakolagane nabo kakati era wano Bufalansa kisalidde mu ntamu olw'ensonga nti amawanga mangi munda mu mawanga aga West Africa awo agaali gaawambibwa oba gaali gaatwalibwa mu bufuge bw'amatwale eggwanga eryo erya Bufalansa amawanga ago gawemukidde nnyo Bufalansa ne gagibagobaganya ne gagitwalaganya nga na bugisi mufungize n'ejjayo amagye gaayo mu bitundu eby'enjawulo
munda mu mawanga ago agasangibwa mu bugwanjuba obwa Afrika awo. Kakati lino libeera ssanyu jjereere eri Bufalansa nti kubanga newankubadde era babadde bakolagana n'eggwanga lino erya Nigeria bo tebaamugoba tebaagoba Bufalansa kubeera munywanyi waabwe, naye era bw'akomawo n'asimba amakanda kyongerera ddala okulaga nti obwetaavu obwa Bufalansa oba obw'amawanga gano eri Bufalansa we buli. Jjukira baamugoba nga baga nti yakonyezza entalo zonna, yalemesezza okubaako baakwata n'okubagobera ddala baviire ddala mu mawanga ago naddala aga Sahel region. Kakati Bufalansa wuuyo asitudde atandise okudda. Kitegeeza nti olw'okuba abajambula bano tebatabaalira mu Nigeria we wokka, n'amawanga amalala ojja kgenda okwesanga nga kye bavuma kye balya Bufalansa bamwetaaga, kubanga naye ensonga ezifaanana bwe ziti mazima ddala gye ziri, ate nga kaakano zeeyongedde bweyongezi n'okusinga nga bwe zaali zibedde emyaka egiyise. Abaana bawambibwa, abasirikale battibwa, abantu bangi balibuziddwa we bateeka n'oluba olw'abasajja bano abakwata mmundu abakola bye baagadde okukola ne balyoka boonoona emirembe n'ebyokwerinda munda mu mawanga agamanyiddwa nga Sahel region. Ampuliriza, ebyo bye biri mu mawanga ga Afrika ebimu ku byo, naye njagala kutunuzaako ne munda mu mawanga aga Bulaaya. Anti eno ensisinkano y'abakulembeze, okuli omukulembeze ali mu lutalo ow'eggwanga erya Ukraine musajja mukulu Vladimir Zelensky, okuli omukulembeze Emmanuel Macron ow'eggwanga erya Bufalansa, okuli omukulembeze ow'eggwanga erya Bungereza ate n'omukulembeze w'eggwanga erya Germany baasisinkanye oba bali mu nsisinkano wakati waabwe, naye ng'ensisinkano etudde mu ggwanga erya Bungereza. Eno ng'ekibatutteyo okusinziira ku Pulezidenti Emmanuel Macron omukulembeze w'eggwanga erya Bufalansa agaye nti bagenze kusalira ddala magezi balabire ddala ekyo ekiyinza okuba nga kye kiyinza okuviirako emirembe okukomawo munda mu Europe nga bagoberera olutalo olubaddewo emyaka kakano gikunukkiriza 5 wakati wa Ukraine n'eggwanga erya Russia ery'abalumba mu ngeri y'akasajja fuba nga beemanyi eryanyi. Ampuliriza, abasajja abakulu bano okutuuka okusisinkana e London ekya Bungereza kiddiridde enteeseganya eziwererako ddala ezidda oba eziri ku luuyi olwa Russia n'eggwanga erya Ukraine okugwa obutaka. Abataka batambudde mu bitundu eby'enjawulo omuli n'eggwanga erya Amerika awo, omuli mu bitundu eby'enjawulo amawanga ag'enjawulo, ng'ekibatwalayo kusisinkana bamale bawayeemu okulabira ddala ekiyinza okutuukwako ku kiki ddala ekiyinza okumalawo olutalo. Pulaani zireeteddwa. Musajja mukulu Donald Trump yaleeta awo yamika 28, kale ensonga 28 ze yawa nti ze zinaayamba okutambulirwako okulaba olutalo bwe luggwa nga luwedde kyenkanyi nga bonna tewali nnyo afiiriddwa kwenkana munne. Naye ensonga ezo zikubiddwamu ebituli naddala abazungu bano abasangibwa mu Europe awo bano ba Macron bagaanidde ddala okukkaanya nazo nga balaba nti singa bazikkiriziganyako Ukraine egenda kusigala mu bbanga ate eggwanga erya Russia ligenda kusigala lyewagala nga n'okwewaga lyewaga anti mu bwannantagambwako. Kakati olw'okubanga bwe bityo bwe biri bo basazeesaza amagezi nga banywanyi ba Ukraine okulaba nga babaako ebigambo bye basisinkana boogere ebyawukana ennyo ku nsonga ezo. Musajja mukulu Emmanuel Macron yategeezezza nti bwe banaavaayo n'ekigambo ekyawamu kye banaaba bakkaanyizzaako kiyinza okubayamba okutunula ennyo mu ndagaano oba mu nteekateeka naddala ezaakolebwa musajja mukulu Donald Trump ow'eggwanga erya Amerika. So nno bino we bijjidde nga musajja mukulu Donald Trump ono omumwa gumuli mu nnyindo agusongozza gukoma eri ewala kubanga yatuuse n'okwogera nti mu butuufu asobeddwa eka ne mu kibira. Kirabika musajja mukulu ow'eggwanga erya Ukraine bw'aba ng'okusoma si kwatamanyi, kisoboka okuba ng'enteekateeka za Donald Trump ze yateeka mu nsonga 28 tannaba zitunulamu, kyava atagala adde eno n'eri yonna
kubanga ensonga zino tannaba zeetegereza. Era musajja mukulu ono Donald Trump n'ayongerezaako n'ebigambo ebirala ng'agamba nti bwe kinaaba kisobose ensonga zino agenda kuzivaamu azirekere ddala abimma amazzi. Kyokka ng'ate na ne kino kyagenza okujja nga mutabani we Trump Junior yabadde ayogeddeko n'emikutu gy'amawulire n'agamba nti ye bw'atunuulira kitaawe Trump ono omukulu alabira ddala ng'asogeddwa eka ne mu kibira, era ensonga za Ukraine n'eggwanga erya Russia ayinza okuzivaako bukumbu nkuyege ku ggi n'azitunuulira kiziimuziimu wadde ng'atunula nkaliriza ng'alagirira omusota bulijjo. Naye ku luno mutabani we yennyini ye yayogedde nti okusinziira taata we bw'amulaba ensonga zino ezifuuse nnamulanda ng'ate zeefudde ziikalemeera ayinza okuzivaamu n'abirekera ababisobola babitwale. Kakati wano n'abawamukago ogwa Europe we batambulira ndaga nti ebyo byabawa ebisinga bigenda kunyigiriza Ukraine ate nga Ukraine eri mu Europe. Kale nno ne basalawo bagirinnyire mu musaayi wonna weegenda basobole okuba nga bawuliziganya n'enteekateeka eyo. Kyokka ebimu ku birowoozebwa nti musajja mukulu Vladimir Zelensky ow'eggwanga erya Ukraine abyagala kwe kulaba bano nga bongera okwekwata awamu okumuyamba si kulwana bulwanyi wabula n'okwongera okusibira ekikokolo eggwanga erya Russia liryoke litegeere gwe wamma lwaki embizzi tetwalwa ku buko.